Munana satu satu munana SMS joinza okozesa nobeeranga ofuna ekyana bwe ekyebuuzibwa ekiri eyo watereera dda ebintu wabitereeza dda weekwate program Abanoonya ojja kubeeranga ofuna buli kimu ky'oyagala era nsuubira program eno weneggwera ojja kuba ofunye ofuuse muwanguzi kubanga mu byenkuleetedde olwaleero byo byanjawulo amanya ndi Philip Kagwa omuweereza mmwe nga programu eno ebatuusaako bannaffe abasinziira emitala mayanja mukola ky'amaanyi musobola tufuna obutereevu ku YouTube, Facebook, Twitter n'emikutu emirala gyonna nga bwe tuli nti tugenda mu nnaku za gandaalo natandise enkola mpya ey'okubaleetera ebyakabi musobola okubeera nti mutereeza embeera musobola okufuna bye mwagala mu byenkuleetedde olunaku olwaleero mulimu abantu ab'enjawulo mwana wattu nga buli muntu alina byayogera byanjawulo ku birala ku by'omulala era nsuubira puloguraamu eno weenaggwera ojja kuba ofunyeemu omuntu gw'oyagala gw'olaba nti asobola okuyisa mu nnaku ez'eggandaalo obeere osobole okubeera nti obeera muwanguzi ye bannaye lwaki mbaluyisaawo bano be banoonya Nyomezawa ndaba ngaba singa teba kiniza Tinafuna mbudabuda Nempone vinyiza Natalaba ndaba ngomu kwa nongwe samula Baga mboi Mwana mlezi nsali sokula Ya sige se mkula wasi Uibali kunyirida Uibali kunyirida se Ulimusajia wa amani Ya sige se Senteze ziko levyo Kama ya kore levyo se Baku itani Mamita Lwakyangu beni Mubufunze weyogere ko ebikwatako. Manyagange bampita Lwakyangu beni. Manyagange bampita Lwakyangu beni. Ndi muvubuka mutoro. Zali ba Fort Potro. Zali ba Fort. Nonya mubezi. Ngali serious. Nyamuchara. Nonya muchara. Nenga mukuru. Ngali. Asobola okuba nange omukwano ate nga alina ku ssente aluka bulungi nange nina omukwano gyali ekinyonyi ekito enkuba kyekubye switi yange bwentyo wemba wotoli nakino ekyejo n'emyaka emeka n'emyaka 28 obeera luddawo obeera luzira se Bwoba oyagala mukyala mukulu alina kubanga tasusa myaka emeka? Abeera kole. Lwaki osazeewo kubeera nti weewangulira omukyala omukulu? Omukyala omukulu yamanyi buli kimu. Omukyala omukulu alina ebirowoozo eby'ekikulu ate okusingako abawala abato. Ate nga omukyala omukulu nga alina ku ssente. Naye nga ndirwedde okubanga alina laavu. Abakyala abamu bagamba nti nammwe abavubuka b'emyaka gyammwe musumbuwa mutawaanyi edda si buli omu tujjako ng'oyo nga tamanyi kyayagala nga baba amanyi kyayagala ng'omukyala amwagala ng'omukyala alina laava alina ssente aluka bulungi nange mba asobola okumugondera okola mulimu ki kale nze bankozesa seekozesa bankozesa seekozesa nze egy'obeera wazimba mpangisa osula muyenga da nsula luzira se kale kaakati lwaki okulembeza nnyo ekya ssente omanyi ekya ssente waliwo okufuna omukyala kuba nange nina ssente zange ng'omuntu naye tezimala mba njagala nange nfuna omukyala alina ku ssente tusobole okugatta tubeere nga tweyongerako I love the way you smiling, I love the way you
touch me. I love the way. Abakyala abamu bagamba nti abamu bwe baba akowe baba tuusa ate nga mubalekawo. Si buli omu. Anti kye kintu kyekugambye nti oyo aba tamanyi kyayagala. Naye nze kintu kye njagala kya serious. Kwano bwe serious. Kiki ekikufuula ow'enjawulo? Ekigambo ekyo sirina bwe nkikunyonnyolamu. Naye nga nze ndi serious kubanga singa siri serious sandibadde wano. Namunoonya. Abakyala b'e Luzira eyo bali batya? Abakyala b'e Luzira tebalina mutawaana naye ate baana bato. Baana bato. Tewali bantu bakulu abalina ebirowoozo ng'abantu be njagala nze. Tebaliyo. Kusoomoozebwa kikosa nze mu by'omukwano? Kusoomoozebwa mu by'omukwano. Okay. Mukwano mba njagala omuntu omukyala ng'alina omukwano ogwa ddala. Ogamba nga si kunkweka ate nange si kumukweka. Badde ndina omuwala naye nga muto anti bwe nkugambye ebirowoozo bye nga bya kito. Mwe muntu ononera abaana baffe. Nedda ssebo. Abaana ba bannammwe ne muboonoona. Nedda ssebo. Nabadde muto nnyo naye ng'ate ebirowoozo bye tebinnakula nga nze bwe njagala. Nga bwe nandyagadde ky'ova nsazeewo noonya omuntu ng'akuze. Mize ki gy'otusobola kugumiikiriza? Okay, emize otwogera mazima ng'oli mukyala. Omuze omulala kubanga totya Katonda. Ate omuze omulala ogw'obwenzi kubanga toyagadde muntu oyo gw'obanga osazeewo n'omukubira essimu nga bw'ondaba wano nga osalawo n'omukubira essimu ng'onsiimye ogamba ate n'oddamu n'obanga okubira abalala. Mwandiyagadde kuzaala abaana nga bameka? Mwandiyagadde abaana basatu. Singa omusingana alina abaana? Tekirina buzibu bw'abanga alina abaana. Naye nze sirina naye nga ye wadde alina tekirina buzibu. Naye kasita aba njagala ate ng'afaayo. Ekikulu laavu? Kyekikulu ssebo. Laavu eyiyo eri etya? Eyange terina mutawaana era eri waggulu nnyo nga mulabye n'asiima nange n'esiima. Nja kumutuusaako buli kimu. Laavu yo ngirina mu bulamu. Abamu bagamba nti ebeera ya kaseera buseera. Nedda. Nze saagala kutinkiza. Kutiika. Bw'oba olaba nti Oluganda sirutereeza bulungi naye era ajja kuba akitegeera. Nze sitinkiza. Era laavu yange ejja kuba ku oyo omuntu gwe naaba nga nsiimye naye nga nsiimye. Abakwetaaze bakufunye bati? Abanneetaaze bankubira kasimu kange. 0773. 3539 09. Katuwumulemu katono nnyo naye tukomawo n'ebinyuma bingi.